eggwanga lyaffe tuyita mu biseera kakati ebyokunoonya obululu ebyatandika bulungi twebaza naye bitandise okubeeramu ebirumira ng'abakulu abamu abeesimbyewo abamu tebabakkiriza genda gye balina kukuba kampeyini zaabwe gye baateekateeka babaziyiza ebyo tetwandibyagadde era ndooza tubivumirira buli omu afuna eddembe asobole okukola kampeyini ze nga bwakola ki nga bwe yateekateeka nze ndowooza nti ekyo bwe tukikola buli omu n'akola ekikye n'oluvannyuma ffe bannansi ne twelonderawo gwe twagala okukola ki okulonda anaaba atumatizza naye omuntu bwe batandika omuziyiza ebyo nno byatandika bulungi naye tusaba bibeera bikomekkereze bulungi ng'abapoliisi n'amagye n'ebitongole ebikuuma by'eddembe tebyenyigira mu kalulu kano waliwo poliisi omu gwe nalabye ng'ayuza ebipande by'omu eyeesimbyewo kakati ate gwoli wa poliisi ate omulala ng'agamba banabeeyo ekibiina ekyo tetubaagalayo eno Uganda yaffe ffenna era twagala ffenna tubeere omuntu ki omu ate era n'ebya tiyagaasi tebinnajja naye nabyo tetubyagala tugamba nti abantu baffe abannayuganda babalekera eddembe bayite mu kaseera kano ate mukama nga tukoze bulungi ennaku ezo mbadde njogera era nga tusabira ekigambo ky'obukenuzi corruption ennaku ezo nalaba report eyava mu parliament ng'obutabalika 41 obutabalika 41 mwakamanyi okatabalika trillion 41 nga zibula buli mwaka kakati emyaka 40 zakabula mmeka abakale bwe batandikira naye nga ripota ne gavumenti yagirabye era tusaba nti bebale nnyo okunoonyereza okwo kubanga ezo sente zandibadde zikola ebiki ebintu naffe tubeere babuvunaanyizibwa omutwe gwaffe ogwaleero gubadde gwogera ku kufaayo eri abalala tufeeyo ali abalala ku nguudo ng'enguudo tuzikola bakutadde mu ofiisi faayo sente bateekemu eddagala mu malwaliro n'abaana basome kakati ensonga y'abasomesa abeekalakaasizza okusooka byonna basomesa bagwa emitwalo 3 bagedde ne babasuubiza luli ne babasuubiza jjo naye nga bebasuubiza tebikola ki tebituukirira kale nno oba ne balowooza nti bwetuneekalakaasa naye tusaba gavumenti eyingire mu nsonga eyo ey'abasomesa kubanga amazima sente nyingi ezibula ennaku zino babadde bali mu bumyufu ng'olaba abantu abalula ebisawo bya sente nogamba ezo zonna zivaawa kale nno n'ebyo byonna tusaba nti mukama katonda atubeere ng'abakulembeze kubanga abakulembeze baffe tubassaamu ekitiibwa era tubaagala kubanga ffe bayibuli gye tusomeye tugamba tewali bukulu butavaawa eri katonda ti n'abaliwo baalagirwa katonda ffe tubasabira mukama ababeere bakole ebiki ebituufu tetwagala kulaba bintu abantu abatulugunyizibwa ne bateekebwa simanyi mu safe houses kakati zafuuka tocha chambers ebintu ebyo byonna tetukola ki tetwandibyagadde n'abantu babaleke bakole byonna eddembe naye nga abakozi b'obubi amateeka gakola ki galina okubakwata begabakwata babatwale mu kooti ekooti weeziri babawozese omusango bwe kumusinga bamuggalire naye waliwo bebagalidde tebabawozesezza n'ebiseera ne bibayitako mwaka gw'omwaka 2 bali mu nkomyo ekyo mu ggwanga erya demokrasi ekikola naye twebaza katonda olwa Uganda n'akalemereza katonda katuwadde mwebale nnyo mwebale tusoma okuva mu Matayo essula ya 25 olunyolo lwa 31 okutuuka ku lwa 46 naye ate era n'embeera y'ensi gye tuyitamu tubadde twogera ku basomesa beekalakaasa naye nga tusaba katonda ayongere okutubeera ensonga zonna nga tukola ebyo ebitugwanira eggwanga lyaffe tuyita mu biseera kakati ebyokunoonya obululu ebyatandika bulungi twebaza naye bitandise okubeeramu ebirumira ng'abakulu abamu abeesimbyewo abamu tebabakkiriza genda gye balina kukuba kampeyini zaabwe gye baateekateeka babaziyiza ebyo tetwandibyagadde era ndooza tubivumirira buli omu afuna eddembe asobole okukola kampeyini ze nga bwakola ki nga bwe yateekateeka nze ndowooza nti ekyo bwe tukikola buli omu n'akola ekikye n'oluvannyuma ffe bannansi ne twelonderawo gwe twagala okukola ki okulonda anaaba atumatizza naye omuntu bwe batandika omuziyiza ebyo nno byatandika bulungi naye tusaba bibeera bikomekkereze bulungi ng'abapoliisi n'amagye n'ebitongole ebikuuma by'eddembe tebyenyigira mu kalulu kano waliwo poliisi omu gwe nalabye ng'ayuza ebipande by'omu eyeesimbyewo kakati ate gwoli wa poliisi ate omulala ng'agamba banabeeyo ekibiina ekyo tetubaagalayo eno
Uganda yaffe ffenna era twagala ffenna tubeere omuntu ki omu ate era n'ebya tiyagaasi tebinnajja naye nabyo tetubyagala tugamba nti abantu baffe abannayuganda babalekera eddembe bayite mu kaseera kano ate mukama nga atukoze bulungi ennaku ezo mbadde njogera era nga tusabira ekigambo ky'obukenuzi corruption ennaku ezo nalaba report eyava mu parliament ng'obutabalika 41 obutabalika 41 mwakamanyi okatabalika trillion 41 nga zibula buli mwaka kakati emyaka 40 zakabula mmeka abakale bwe batandikira naye nga report ne gavumenti yagirabye era tusaba nti bebale nnyo okunoonyereza okwo kubanga ezo sente zandibadde zikola ebiki ebintu naffe tubeere babuvunaanyizibwa omutwe gwaffe ogwaleero gubadde gwogera ku kufaayo eri abalala tufeeyo ali abalala ku nguudo ng'enguudo tuzikola bakutadde mu offisi faayo sente bateekemu eddagala mu malwaliro n'abaana basome kakati ensonga y'abasomesa abeekalakaasizza okusooka byonna basomesa bagwa emitwalo 3 bagedde ne babasuubiza luli ne babasuubiza jjo naye nga bebasuubiza tebikola ki tebituukirira kale nno oba ne balowooza nti bwetuneekalakaasa naye tusaba gavumenti eyingire mu ki eyingire mu nsonga eyo ey'abasomesa kubanga amazima sente nnyingi ezibula ennaku zino babadde bali mu bumyufu ng'olaba abantu abalula ebisawo bya sente nogamba ezo zonna zivaawa kale nno n'ebyo byonna tusaba nti mukama katonda atubeere ng'abakulembeze kubanga abakulembeze baffe tubassaamu ekitiibwa era tubaagala kubanga ffe bayibuli gye tusomeye tugamba tewali bukulu butavaawa eri katonda ti n'abaliwo baalagirwa katonda ffe tubasabira mukama ababeere bakole ebiki ebituufu tetwagala kulaba bintu abantu abatulugunyizibwa ne bateekebwa simanyi mu safe houses kakati zafuuka tocha chambers ebintu ebyo byonna tetukola ki tetwandibyagadde n'abantu babaleke bakole byonna eddembe naye nga abakozi b'obubi amateeka gakola ki galina okubakwata begabakwata babatwale mu kooti ekooti weeziri babawozese omusango bekumusinga bamuggalire naye waliwo bebagalidde tebabawozesezza n'ebiseera ne bibayitako mwaka gw'omwaka 2 bali mu nkomyo ekyo mu ggwanga erya demokrasi ekikola naye twebaza katonda olwa uganda n'akalemereza katonda katuwadde mwebale nnyo mwebale. You know these people now, but first and foremost I want to thank you news people, you know the media evangelists, because when you do the work you are supposed to do, you give us the right information, what is happening. Sometimes I know that sometimes you are also beaten up because you don't want you to transmit right information. But we have been talking about this season as people are going to in the campaigns to elect the leadership of the nation, MPs, and then the president, and we just want to pray that everything will be peaceful. It started well, but we have started seeing some pockets here and there where some those who are campaigning, they are prevented to reach certain stations where they are supposed to go, so they cannot be able to do the campaign in the shortest time they have been given, and yet at the same time being blocked from reaching their destinations. So we want to encourage and ask that let there be freedom for this campaign, that everybody will go to his destination, allocated places, and then campaign to the people. And then after that, for us Ugandans, we'll pick up a person who is now fit for leading us. And for us as a church, it's our responsibility to pray. Because when we pray, because we read from the scriptures that the leadership is from God. From Romans chapter 13, there is no authority that does not come from God. So that's why we keep on encouraging and ask people to keep peace and also to do the right things. Even the torturing of the people who are not part of the ruling class, you know, there are people who are being tortured. They are being put in safe houses, those are torture chambers, and some are being put in prison and they are not brought to the courts of law to defend themselves. So I want to say, what a country, a nation where everybody's right is respected. So I want to encourage those who are in leadership to see that everything is streamlined.
so that people are not tortured, they are not put in prison, and then they are not brought to courts of law. And also, as our theme has been today, church as a caring family, that we have been encouraged to visit the prisoners, to visit the sick people, to feed those who have nothing to eat, to visit those who are sick, like that. And even the children who have no opportunity to go to class, that the church and the nation must look into that and even help people to go to school and exercise their rights. So there are many things for our country today, but I want to thank you very much, media houses,